Na yo muri de mzai ya gambi. Muri de. Yalo kubuza kwa mnyuanyi peperi kwa dizi. Awe mkono na suti mchiko. Ono mnyuanyi akwata akutambiwa audio. Ada ne video. Sono kuwata ukwila kwa hivani kapepe kunoti musambu tanu bili chenda mubili ana musambu zero bili yoti musambu tanu bili chenda mubili ana musambu zero bili yoti musambu sambu bili chenda mubili abili musa abili ana musambu zero bili kari kwa hivu sungwe wale kuwata yotumude mpolo gome nunje dembe wano wetuda akadeke kana tsako daye madensa wabuli mugoberezi bwa pastor Bujingo bana radio ojitumulire dala asoro kubatenga uli lensonga zino kubanga zimukwatako awali olonga msumba adayo kusoma awezonga ze oboli yao za ezimuli munda za loboza ndio oboli za zamle tulokubatenga dayo okukaje bitabo eranga alonda university manyidwa ka UWA university asokera ku certificate nada ku diploma erona ku rejo yabadati kidwa diguri ero luvanyima lwa kubatenga mamu ambaze banu monanika echambale echo zako nebigendera kwa byo nebikolo muntu ajude kusema diguri kwana pastor Bujingono wakati mukogera kwa ne bana maulire yategeze za timu kama achikoze nera achikoze nera sio mugamba I'm going to go to the house. Mchala wa pastor Aloysius Bujingo mchala manyidwa nga Susan Makula esanyu liyabaderi mvuganye elanga bakira chimubiri ategeza nga waeza yeza bawe sako pastor Bujingo kutuka kukula lino elia diguri pastor Bujingo njaga loko kwanjwe kukongratulating kulu gendo luo tambude atene chotu seko chirunji nyo elife vokule mbira elie kanisa elie abakozibo ne familia yo so kukongratulating elanga tuga mantole kila o kwa agara kwe yongira kuhiga ni happy mgojie konti mwami is my pastor atenga is my boss kajibu hula manga boss kwa yeyongira po it's a challenge for you kuyongera ko then as a pastor our place setter ndi boboga mbantu ya gala kusomanga pastor already have leading us then obana wetuchegera bulungi mamukulu asiza ni makula ayongera kubatenga ategeza ko nti pata to yakoledwa olwensonga nti ezo sende za nyini ezikola mupato solo zitandika mu kapito pate tetujikoze the graduation pastor njiri jabulira ya galo jiri vinga ila gamba nyaba graduating a sente za pate steno kuba 3 million plus zikoze senga kapito ngorede ndi kusomero because yoro chisa cha mkama nsubiro kumala next year na ye after that ila nzira yo ndo kuta yo ninabi njia gala ngabili mu different transitation at uba fields njia gala kusomako so situ watu ya kusoma kuma mkama wazamati kuma wafuna nza kwe yonge dien kuma hafu but mbili kusomero siri mkusomero ano sumira Cavendish University lichini usomei ya kwa wanto wako wabe nima kwa hivyo wacho yusoma ndi mufield jeni morede ya journalism so jeni mkupasu winga nti wade siri mkuno nyamulimu na yeni mkwe yonge lako kufuma nyamuchendimu okusinzira kusiza ni makula agama pastor Bujingo abadde musajja mugezi nnyo era mu bintu byonna yonna byabadde asoma tafunanga koko kuliteko batagwanga ko kigezo newankubadde Yesu zani ateyo byasoma mwana tu ebigezo agwaluli n'abamuliranye ne bamwegomba okuyamba kwange kuba kwa mukazi era kwekuza munnamaani
kujukiza obunanyizi bwabwe nti oba ali ku church oba ali ku source oba ali ku mulimu alina okubalansi nga ate leta kubanga bakiyingidde mu nga akyagala so as a wife I come into support oba weetaaga nti waliwo ekiseera we twatuuka nga tulina kola discussion babiri tuyita university discussion we discuss together because byabadde asoma theology nga ate fenna tuli mu church fenna tusoma bible kati omudiscussinga ababiri oyinza okuba tomanyi byonna naye asobola ofunamu kokali so you find nti mbadde lina obeerawo nga partner we mu ssomero naye nga ate sisoma naye tafunangako ku retain kwa ndeza ninayo retain kamene nako kutegezako nti Pastor Bujingo yageze mu byafaayo ng'omuntu eyakasooka okusoma era n'abeera na degree wabula n'abeerako nayo akaseera katono nnyo akatasusa yadde saawa Pastor Bujingo nga yakatikkirwa abasajja abawanvu n'abampi bapubutuse ku National Council for Education bakiranga balumba Kayuwa International University okusazaamu ekikolwa kyonna kyonna oba omukolo gwonna ogugenda mu maaso olw'ensonga mbu yunivasite eno yali yaggalwadde emyaka etaano emabega oba yali yagirwako dda epapula ebigireetera okuba tenga esomesa saako n'okutikkira abantu bonna emyaka etaano emabega era bano we batuuse ku kifo kino bakira ne basooka babakugira okuyingira munda era tekyabakomedde ne batuyita gye tubawe bwino era naffe tetwaganye ne tugoberera Bannayuganda mwena twagala okubategeeza nti university eyitibwa Kayuwa International University National Council yagiwa olukusa enaku z'omwezi nga 28 ogw'omwenda 2015 university eno bwe baagiwa license teyakola bulungi waliwo ebitaagenda mu maaso era ne tugitegeeza nti license yaayo tugenda kugijijjako kino twakolebwa mu mwaka 2018 university eno teyafaayo okutereeza ebyo ebyali byasoba era twagenda mu maaso okugijjukiza mu gwokutaano 2019 nti twatugenda kugijjako license eyo twali tugiwadde university yafaayo kwetereeza era kitongole ekivuga National Council ku mulundi gwakyo gwatanumwebiri ennaku z'omwezi nga 23 ogw'omunaana 2019 kyasalawo okugyawo license eno eyakayuwa era nekiteeka mu mpapula z'amawulireza bayita gazeti mu mwezi ogwokusatu mwaka 2022 era okuva ku olwo Kayuwa university lwe yaggalwa yakoma okubeera university emu ekkiriziddwa mu mateeka okubeerawo ekintu kyonna ekikolebwa ewa Kayuwa International University nga kikolebwa mu linnya erya university kiba kifu kubanga license yaakyo ya university eno yagijjibwako era si university ntuufu twagala okutegeeza bannayuganda mwenna wonna gye muli ntino amatikkira agabadde ewa Kayuwa olwaleero gakiwaanyi kubanga diguri zonna ezaweereddwa ne diploma ne certificate tezikirizibwa era tezigenda kubeera tezirina amunsa si wano Uganda wokka wano ne munsi yonna tugenda gikozesa kufuna mulimu era tugamba abagaba emirimu bonna gye muli temugezaako kugaba kuwa abantu bano ne mubawa emirimu olw'obuyigirizo obwo obutali butuufu obufunyiddwa ewa Kayuwa International University bate tuwadde ne operation nebe twategeddeko nti nno Kayuwa International University egenda graduatinga abaana betugenda tutegeezaako RCC wa Kampala yani tubeera ne meeting naye era ekintu akikutte bulungi naye lwako omukolo gubadde gutandise okubeerawo teyayagadde tetwayagadde kusasamaza ggwanga ne tusalawo ntuno kijja kikwata mu ngeri ewa nti eweesa ekitiibwa eggwanga era eraga obuyigirize university bw'ekola ekintu bw'ekya ng'ekyo eba emenya amateeka eba ewadde abaana ebaluwa ebyekikupuli era abaana bano baddembe okutwala Kayuwa International University etaliiwo mu mbuga z'amateeka tetwala university naye etwale abakozi ba university eno mu mateeka babaliyirire okubawa ebipapula ebitakola ki era tusaba abaana bano bagende beekubira enduulu mu mateeka nga bawaabira university etaliiyo okubawa ebiki ebipapula n'olwekyo n'amateeka criminal trespass ndowooza RCC kyajja kitwala ne poliisi bayite abakungu bano aba university eno eyaggalwa babakunye ku ebyo ebiso byebakoze olwaleero sinza kwogera ku kibonezo kisobola kubaweebwa ku ssaawa ya leero naye tugenda kukolagana ne poliisi era twatandisedde okukolagana ne poliisi fayiro zigulwewo abantu bano babakunye then kaakati DPP ajja kusalawo
okusaba ku mateeka nga bwe gagamba bibonereze ki ebisaanidde abantu bano kubanga kye bakoze criminal offense ziri governed by the laws of the land penal code nze Saulo Waigolo omwogezi w'ekitongole kya National Council for Higher Education ekirungamya ebyenjigiriza ebya waggulu mu ggwanga kusinziira ku tteeka erirungamya universities n'amatendekero aga waggulu yateekebwawo paalamenti ya Uganda amawulire gano nga gakasasa neranga twagagafuna nti oboli yao degree eno bagisazizzaamu nasoza okufuna esimu okuva Pastor Sempa ivana imbala musuza mwena abali ku lubogola Simba manyane ddoboozi nze Gabriel Baba Gwanga Mujeri Yesu gwe manyinga Martin Sempa musumba abasumba bagenda beeyongera okuyingira mu ddiini mukama wange n'okukubukira ddala mu bitabo ebyenjawulo nange sikitegeere ekyo ate kati ne babeera nga mbadde nze ndi musanyufu nnyo okusoma kwa pastor yenna kusoma kumanya ekigambo kya Mukama so tukyebaliza Mukama Pastor Bujingo ayigiriza abantu bangi abamuwuliriza era bangi bangi abamuwa ekitiibwa bamuwuliriza yafaayo ki byolina ku Kayiwa University Kayiwa University eyo sigimanyi nnyo wabula balina egandula nyingi balina amagandula balina egandula nyingi so tu era n'emikolo gyabwe ginti era okulaba naye ebirala sitera biwuliriza sivimanyi na ye kitutaganyiza nti ate Ministry of Education egambe nti university bagigala kati ate ekyo kiki ekyo tekikitegeera ababadde basomera mu mpewo egamba kizibu nnyo tetubitegeera kuba muntu abamutikidde n'omutikira yasooka certificate dadda ku diploma nadda ku degree ebyera byonna bisemu bino sibi ebiri bye tuwulira simanya nti ono yafuna diploma mu degree oba sinatikidde mu diploma kizibu nnyo naye bambi tumwagaliza era n'okufuba okwagala okuyiga bambi kirungi kirungi mpozi ndoza tujja musabira afune kati essomero eddala adeyate buto afune essomero eddala kuba essomero university bwebeegambye education bwebeegambye nti essomero teririwo lya mpewo simanyi bwana kigambo wabadde asomera mwoyo oba asomera mu mpewo tetukitegeera naye afunire eddala essomero ettuufu omanyi omuntu yenna omusumba yenna asomye n'atasomye banjawulo bantu babeera banjawulo era nze nange ndi wanjawulo ekimu ku kyo nti nasoma nsomye enze nsomye mu masomero gaffe wano gonna Masaka Kampala ne Makerere nensoma ne diguli ezokubiri n'eyokusatu ate nensoma ne bukoosikoosi abantu abakenkufu we batuyigiriza muntu asomye abawanjawulo so omwoyo ogwo nze ngusanyukiramu nti pasita ayagala okusoma nempoza ekizibu kyenandabye nti asomere mu ssomero ettuufu kati waliwo nga Glad Tidings Bible College wano ndowooza yali asinga kufa ku kigambo kye bayita university nga kyagala okubeera nga lwaki atagalira mu ssomero eritayina good pastor kyaze yasoma wano mu gundi Africa Bible College naye bambi bo tobakuba bifaananyi tobakuba bifaananyi no olina okuba nti osomera ddala tomala gagasimanya nti no ebyaba masinari olina okusoma nti Pastor Mondo ye wuyo ekisookera ddala ffe ebintu bye tusoma tuzita theology oba divinity oba ebikwata ku Bayibuli tuteekateeka abaweereza okutegeera engeri gye bagenda okulwana n'okuwunyisa enjiri y'obwakabaka bwa Katonda mu nsi yonna kaakati higher education ne weegamba ni Kayiwa University si ntuufu that is not the point byasomeseddwa biyingira byayizeeyo gyebiri kubanga omuntu si kipapula kipapula sikyogera ebiva mu muntu byayize byebyogera njagala mutegere bulungi no nti abantu abasinze n'okufuna ebipapula tebasobola kuvunwa ne bayizeeyo ku ssomero oba matendeka amakulu kakati olunaku wakati wa Kayiwa University ne Ministry of Education of Higher Learning naye nga ku byafaayo byemmanyi Kayiwa University aweeba empapula ezirwaninga era ninayo abaweereza abatendekebwayo bemmanyi nti baabatendeka biri equivalent kuffe naffe betusomye newankubale tetusomedde mu Kayiwa University
anybody say ntufu bebasomesa bitufu na ya accreditation tesobola ku discrediting kaiwa university. No, government wote na kufuna iba pula bigamba. No, ebiyo na kuna kuwa lero wadoo politics ali wadoo mbele ya politics ali wo nti umudu suksa wo mtu wa mubu hati na kati haa university tuja kredi ngecho kubili chetu ne pastor Roni ne brother Roni Makbay na yaba dati kidua so mu ye kanti pastor Bujingo ye na yati kidua che kugambe nti fetukola assessment ebiva mu mtu biye hibili wa biya izeyo biye hibili wa sosi accreditation ya Ministry of Education. No, imagine the two governments, they don't have the right to question any institution like that. Never to just be political studies. Remember, we are moving to Agada. So see, accreditation, actual organization, of all work vanga, when you is in Korea, or work Kasanti in a university, or work at Kaiwa University, the government here in Uganda. Tutikidwa mchi. In actual sense, never tutikidwa officially. Certificate is abo, jisowela kuwa certified. Na university endala, eweru wa Uganda. Nga wazo kuteka hili waandiko. So, Minister of Education, obeze, obateze, ewe tebitu kwa tako. Nga abade wa muwanda magezi, nga abade wa abaizi bagende wa lopeka iwa university mkoti, badize sente zao. Zivasa ya sande mkusoma kuno. Kwa tebina jivatu tebina jivatu wala. Ayogele kwa lope mkoti, musiru, musiru. Musumba. Mkwagwa. Mudoma, mubi, muyaye, mufere. Kubango maoso kusomesewe banga linori na chicho singo kwa gala. Sente uwa vyoize. Vyoize. Bas. Sero mu. Pastor choo ya yukedi. Ah, si pastor. Banube njini ya National Council for Education ibe njini yevoge ndiba director. Awa tina batugamba na voti batuwe. Awa wagende makorevi lala. Na yei chicho wachiveko. University campus wachiveko. Bagana kuate gana ne polisi bakwate ndiba director ba university yo. Ma sécurité, ma sécurité, ma sécurité, ma sécurité, ma sécurité, ma sécurité. Bolanga ba ulira amanyi bakwate kujeja abarokole. Ulira nduru wakati wa government na abarokole. Don't joke. Chokate che unyisa mu Pastor Sempa yagamba. Oyo nawo yavako yakwako yasimuka. Sempa mugamu wa magezi agende kirevu checha kiseme kitiwa. Banywani bayi. Choka you guys, get serious. Hakati orambu loka sawe deyo. Nesawe dako mjikole na mwe. Esawa, zigenda kuwera nya. Ezo kumacha.